Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo, tukwebaziza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero, ennaku z'omwezi lumu, omwezi gwa 8. Weebale nnyo Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, tukwebaza atumazizaako omwezi ogw'omusanvu. Mukama tukwebaza tutandisizza omwezi ogw'omunaana. Weebale Katonda omulamu, era nga bulijjo ennono yaffe bweri wano Mukama, olunaku olusooka mu mwezi tukukwasizaawo buli kimu mu bulamu bwaffe, mu ggwanga lyaffe, mu maka gaffe, mu famire zaffe, mu bantu baffe, mu buli kimu Mukama, mu mirimu gyaffe. Tukukwasizaawo omwezi ogwo Mukama, tugukuwadde Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, otuliidinge mu byonna by'oyagala tukole Mukama, era tukwaniriza okwogera naffe Mukama, ng'otuwabula, ng'otusiima, ng'otunenya ne mu ngeri endala zonna Mukama. Oyogere naffe tusobole okumanya wa we tuva, wa we tuli, ate wa we tulaga. Mukama, n'omwezi gw'omunaana tugukuwadde ffenna nga Uganda era nga bannayuganda, on behalf of my fellow Ugandans. Mukama, tukuwa omwezi gw'omunaana otukulembere mu by'obufuzi, mu by'obulamu, mu by'enjigiriza, mu by'enfuna, mu by'omwoyo ne mu mbeera eza bulijjo. Mukama, wonna tutwale mu maaso. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza Mukama. Weebale Mukama, omwezi oguwedde wagutumazizaako bulungi. Omusajja yakira ku makya n'atuteeka mu lockdown, Kabaka yatuggyeemu. Ssaabasajja Kabaka yatugye mu lockdown, ye teyalinze mbu ate oli ajja atugye munno, era kasita yatugye mu lockdown n'ono najja n'agamba kati mbatadde Kabaka yabadde yatuggyeemu dda. Weebale Mukama, Ssaabasajja Kabaka yatugye mu lockdown. Weebale olw'omusajja oyo mutabani wa Muteesa, ye yalabye tubonaabona najja n'atujja mu lockdown, teyalinze mbu simanya ani agenda okujja ayogere nedda. Weebale Mukama, ab'e Masaka be baasoose okufuluma, ffenna ne tufuluma. Era Mukama tukwebaza kubanga obadde mwesigwa nnyo, era Mukama tusaba omukuumire ddala Ssaabasajja Kabaka, tukwebaza olw'obulamu obumuwadde, twazzeemu okumulaba ng'ali better than luli lwe twali tusembye omulaba. Era Mukama yongera okumukuba lipeeya, yongera Mukama omuddiza omubiri gwe, adde waagejja, adde wanyirire nga bwe yali abulamu. Wamma Mukama abulamu, vitamini ezisinga zivawo Mukama zimuwe, zi vitamini zonna, zi calcium byonna Mukama, zonna ezeetaagisa zonna zimuwe Mukama, zi balanced diet zonna, zi fats zonna Mukama wamma ziveeyo gy'oli, kubanga olumu yasaba ekyokunywa ne bamuwa omususa. Naye weebale okumujjanjaba wamma Mukama. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza, kuuma Ssaabasajja Kabaka nga bulijjo. Era Mukama tujja mu maaso go, essaawa zino tugenda mu kigambo. Tata nze nvaawo gwokke osomese oyigirize, kubanga nze abatukuvu bo sina kye nnyinza bagamba. Nze Mukama sina yadde ekigambo ekimu kye nnyinza okubagamba ne bakitwala, kubanga bansinga okusoma, bansinga amagezi, bansinga obukulu, bansinga ssente. Mu bano mulimu aba PhD, mulimu aba buli kimu, nze siinaayo yadde kakoosa akamu bwe kati. Naye Mukama ompadde ekisa nnyimire mu maaso gaabwe, kati jangu oyogere gye bali, kuba nze sina kye nnyinza bagamba ne ziddiguli zaabwe ne ssente zaabwe n'emirembe gyabwe, balina buli kimu, nze Mukama sina kyendi. Naye nkusaba gwokke osomese era oyigirize emitima gyabwe, gibeere ettaka eddungi, ekigambo kyo kibeere ensigo, ebala ebibala n'ebibala bibeerewo mu linnya lya Yesu. Mukama bateeketeeke bulungi, abantu abo mbatya. Bayibuli egamba Pawulo yayita abalabirizi n'abagamba bwe muba muzannyazannya muzannyire ku bintu ebirala, naye abo abantu baagulwa na muwendo, baagulwa omuwendo munene gw'otasobola kusasula. Pawulo n'abagamba abantu nannyini bo yabafiirira bufiirizi, yabagula musaayi. Kati Mukama nze ne bwe kiba kyakufiirira Ebeni sisobola, ne bwe kuba kyakufiirira maama Ebeni sisobola. Wabafiirira ne biggwa nzira sisobola. Kati Mukama siyinza kwepankira ku bantu bo bano. Ekisibo kyo wakigula muwendo, wakigula na musaayi gwo. Jangu oyogere gye bali,
Mukama teeka ebigambo byo ku lulimi lwange bigende gye bali binyige ebiwundu byabwe ebiri ku mitima gyabwe biddemu ebibuuzo byabwe ebiri ku mitima gyabwe. Mukama bano abantu balina ssente, balina amayumba amalungi ate abamu balina amayumba mu nsi z'otasuubira. London munnayuganda alinayo ennyumba, UK, US, Canada, Madrid, everywhere balina amayumba eyo ng'abazungu tebalina, bannayuganda bagalina naye tebalina kigambo. Baagala kigambo kye batannaba kigambo kye banonye wano, si lwakuba kirala kyonna. Mukama nsaba obawe ekigambo kiddemu ebibuuzo byabwe ku mitima gyabwe mu linnya lya Yesu, n'ebibala byakyo bibeerewo ennaku zonna ez'obulamu bwabwe. Amiina. Abalungi, Mukama waffe yeebazibwe nnyo, mugyebaleko emirimu. Munene bw'onookwata ku mumwa sisobola kufiirira Ebeni, tebakikulimba. Era nsooka nenziruka nkomawo oluvannyuma nendaba kimulidde oba tekimulidde. Bwe mba sinaba kufuna mundu, sooka genda wa muzeeyi Katonge ne mugamba omwana mulese kimukutte, kati bwampe mundu nenkomawo. Awo ne tufaafaagana. Naye mu ngalo bwe mba sinamu yadde jambiya, nsooka kudduka. Anti genda osome sitole ya Yobu. Waawonangawo omwomu eyaddukanga ye yagambanga Yobu, abaana bafudde, nze nsigaddewo. Ate nange nfe waleme okubeera waleeta amawulire. Obadde ki? Era nze nzija ne mbagamba maama Ebeni kimulidde. Era siba kudduka nange mbadde empedde. Tulaba nga awo mbeera muntu mulungi. Okubanga ffenna kitulidde nga tewali wagambye, tewali waleese mawulire. Sibafiiririra era nabo bakimanyi. Bwe kituuka ekyokufa kuli okufa. Wano nneewaayo nze nenzija ku mawanga bo babeerewo. Ekyo nakikola. Naye bwe kiba kyakufa kunziika muganda wange, emisinde gye nteekako era kyensobola obbakolera bba wa Saala. Kati bwe mmala obbasabira n'engende wa muzeeyi Katonge ne mugamba mpe mundu nzireyo nnwane. Bwe nsanga kibalidde ate ffenna kituli ani anaakuŋŋaanya amabugo. Oddukanga tofiirira muntu. Nkubuulidde ndabye okwata ku mambo. Musajja tasafiira mwana we sisobola. Nze nkubuulidde nnyina wenkoma. Now njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atukuumye nga tuli balamu. Kiramujanye nala naye temwerabira. Wamalabayo. Njagala kwebaza Katonda atuyisiza mu mwezi gw'omusanvu, we tuyise tewabadde wangu. Naye Mukama atuyisizaawo. Yes, tetubadde na ssente, tetubadde na bikozesebwa, tetubadde na biki. Naye Mukama yagenze kutuleetera Ssaabasajja Kabaka oba banaye yatayiminga atya amatikira ge n'atujja mu lockdown. Ono yatidde kuswala n'ojja n'agamba kakati aba bodaboda okkirizibwa okujja n'ovugako eddakiika 3 n'oddayo ne weebaka. Temuvuga lunaku lwonna. Nedda, Ssaabasajja yabadde yatujjeyo dda. Yatidde buti n'agamba Ssaabasajja agenda kunkuba akavulu kaŋŋambe nze mbajjeeyo. Ye yagenda okujja nga nga twavuddeyo ggulo limu. So njagala kwebaza Katonda abituyisizaamu ebyo byonna. Omwezi tegubadde mwangu, challenges zibadde nnyingi. Bayibuli egamba nti ebibonyoobonyo by'omutuukirivu bye bingi naye Mukama amulokola mu byonna. Mukama atulokodde mu byonna. Obujulizi bungi nnyo. Mukama akoledde abaana b'abantu. Ekyo tukimwebaliza. Abalwadde abawonyeza, ebintu ebyenjawulo ebirala binene nnyo bwe biti tukyasaba. Tufukamidde ku mavivi tusaba tugamba Mukama ayongere okutambula akolera abaana b'abantu. Waliwo omuntu omu, ebintu ebimu mba njagala mbyogere naye n'obunoonya ne bw'okyogera ate nga kisobola okuzimba omuntu. Naye n'ogamba bankyogere olumu n'okiyita onogamba kale ekyo kankireke. Naye we kiriba kize we nkyogerera nja kukyogera wamma mmwe temufaayo, nja byogera byonna. Now olwaleero ennaku z'omwezi lumu omwezi gwa 8 omwaka gwa 2021. Leero ngenda kusomesa ku nsigo. Kati saagala odduke ku lw'okubanga njogedde ensigo ogenda gamba omusajja agenda tusaba ssente. Nedda. Anti mwe babasomesa mbu ensigo ziba ssente. Siga ensigo wano. Waliwo omwana omuwala yaŋŋambye bw'ati, Pastor ndi wano ndi confused.
Mune pastor njagala okumpasa nyino omusajja alinga yagala okugenda. Bwe nakubidde pastor wange ne munnyonnyola kaawo omusajja alinga ndeka nkyali mu kiyumba contract tennaggwako. Pastor yangambye kola bwoti obwo obufumbo sooka obusigira ensigo yakakadde wano oba kakadde oba bumeka osige ensigo nze nsabe Katonda mukwatirawo mu bbanga agira akulinda. Ensigo kasita obufumbo bwona obuwere ensigo ate yamugambye nti Mukama ye yamugambye Mukama akugambye siga ensigo y'obufumbo bwo. Namugambye oyo pastor mu blocking. Ate mwana agamba ate blocking pastor wange ne mugamba kati zimuwe. Kakati gwe muwe ensigo era n'omusajja bamutwale. Omwana ali awo ali confused takyasobola kwoza bintu simanyi omusajja bagenda mumutwala simanyi biki ne mubuza ne gwe mukazi gwe senga ombadde kumpi nti ate kiki pastor. Namugambye tuula okole oba okola emyaka 7 tuula okole emyaka gyo 7. Abakazi mwatandika ddi okugoba abasajja? Tusome Bayibuli. Abakazi mwatandika ddi okubanga mwe mukyesinga bannange tandika akulikewo wajja kujja. Mwatandika ddi okubanga mwe musinga okuluma okufumbirwa kuva ddi munono mu buwangwa bwa Buganda? Tugende mu lubiri tubuuze. Tugende mu lubiri tubuuze mu buwangwa bwa Buganda gwe gwasinga okulumirirwa obufumbo. Bayibuli esomesa mu ngero alaba omukazi ow'okuwasa aganja mu maaso ga Katonda. Salaba omusajja ow'okufumbirwa oba alaba omusajja ow'okuwasa no. Alaba omukazi ow'okuwasa kitegeeza omusajja yalina okulaba. Namugambye gwe mukazi gwe va mu muzannyo. Mbwate pastor yangambye enfune ensigo koze gimuwe nno kale gimuwe. Bwaba talina ye gimuwe ye ya pastor agisigawa. Katulale wamanzize kwogera ku nsigo eya Bayibuli se ya sente saagala odduko gambe kana akasajja katandise kati katandise okusomesa ensigo kubeewa mwe buludu basomesa ensigo bamaliriza bataddewo ebibbo nga wane namba za mobile money zitambula. Siga ensigo ey'obufumbo, siga ensigo ey'omwana, siga ensigo eya biki, siga ensigo ya business. Ebyo babalimba. Twajja wana nti bisoma nzize kwogera ku nsigo. Ensigo tugenda jijja mu nsigo eno tugenda kutunulira ensigo eno ya bulijjo nga bw'osiga ekijanjaalo kasooli tugize mu nsigo ey'omwoyo. Buli kintu ekikulimu munda mu mutima gwo nsigo. Buli kirowoozo ky'olina mu mutima gwo nsigo. Ekirungi ate era n'ekibi. N'ekibi waliyo ensigo embi. Buli kirowoozo ky'olina nsigo. Buli pulaani gy'olina nsigo. Buli kigambo ky'owulira nsigo. Yensonga lwaki wali tonywa mwenge bwe weekwata ku kiguruupu n'otandika okunywa omwenge waliwo yakusigamu ensigo eyo n'otandika birowoozaako n'onywako nga bikaawa. Nagamba bw'onywako emirundi ng'esatu bitandika okuwooma kati ogwa ku kkubo. Kati kugamba oli awo bw'otanywa teweebaka. Ensigo yagwa ku ttaka eyo omutima gwo ttaka. Eyo yensigo gye njogerako soogera ku nsigo eri eya ssente. Ensigo eya ssente si yendeese. Njogera ku nsigo eri mu mutima gwo oyina ekintu ky'oyagala okukola oludde ng'okiwulira naye kikyali ku mutima gwo okyakitetenkanya okyakiyiiya kituukirire. Kati nzize kukubuulira ngeri gy'osobola okkibeezaawo kikule ate kibale. Nga bw'olaba ensigo ey'oku nsene ey'ebijanjaalo bagiteekerateekera w'eneebeera. Ensigo si buli kijanjaalo nti nno bakisiga. Kitambula emitendera waliwo we kituuka ne bagamba kati eno nsigo. Bweva ku bino ne byasali musale bye yaleeta bino nti ye yatunda ensigo ye yabitwala n'abifuula ensigo ne mudda ne mubigula. Nze ngenda kwogera ku nsigo eyaffe eri ey'omu 7 nga twakazaalibwa awo mu myaka gya 56. Ensigo erina okubeerawo awaka abajawulako nti eno nsigo. Era waliwo process. Si buli kimera kyonna nti eba nsigo. Si buli bijanjalo ebibeera mu ddiiro awo nti nno nsigo. Ensigo bagijjako era bagitereka bulala.
ensigo senga eriibwa eriisa eryo senga kawukuumi alirya eyo teba nsigo, ate ekyo ekijanjalo musobola okukirya enva naye ate tekisobola kugenda kubeera nsigo. Ye ebyokunyonnyola nga bingi, omumpulira sinaba kutuuka wenkyagala. Wandiika ekitabo kya Mark chapter 4 ogenda kusoma essuula yonna, nze ngenda kutoolamu ennyiriri ezimu. Gwojja gisoma yonna olw'obudde, nze ngenda kutoolamu nnyiriri zimu. Now olwo eyo essuula yonna Yesu yasomesa ku nsigo. Yajja n'abannyonnyola eno omusizi bwe yasiga, zino zagwa ku ttaka eddungi, zino zagwa obwo obubaka bwonna obumanyi bulijjo abasumba babubuulira, naye waliwo ennyiriri eri ze batatera kutuukako, nkimanyi bazibuulira, naye nange ze njagala okubuulira leero. Zino zo ziri komoni nti ne zagwa mu magwa, ku ttaka eddungi, ku mabbali g'ekkubo, mu biki ku lwazi, ebyo byo mubimanyi. Kakati mulimu ennyiriri ezimu Yesu bw'amala okusomesa olwo olugero ne batalutegeera. Ngenda kusooka ngende ku lunyiriri olw'13, kansooke nzijewo olw'13 luno. Olunyiriri olw'13 lugamba bwe luti, n'abagamba nti temumanyi lugero luno. Kubanga bwe yamala oddubabuulira eri awo abannyonnyodde awo, ebibiina byali bingi n'abannyonnyola mu lugero. Kati obudde bwe bugenderera nga bagize ne bamubuuza, naye biri wabadde otegeeza ki? Yesu n'ababuuza, temumanyi lugero luno? Kibuuzo, temumanyi lugero luno? Kale mulitegeera mutya engero zonna? Kati bw'otamanya lugero lwa nsigo, mulitegeera mutya engero zonna? Wamma dokita wange nkutumidde wano, ninawo dokita munene ne bw'omuteeka ku ttipa tavaako, temujjaawo. PhD mu yunivasite esinga obunene, emu ku zisinga obunene mu nsi yonna. Ate asomesa chemistry, bw'omulaba adduka. Mubabuulira erinnya. Wulira, olunyiriri olw'14 Yesu n'agamba bw'ati, olunyiriri olw'14 Yesu n'agamba bw'ati, omusizi asiga kigambo. Kati katusooke tubuuke tukomeko awo. Yesu agambye bw'ati, ababuuza temumanyi lugero luno. Kati bwe mutategeera luno olugero, munaategeera lugero ki? Kubanga buli kintu ekikuli munda mu ggwe kyonna nsigo. Buli kintu ky'olaba ku nsi, buli kimera ky'olaba ku nsi kyaliko ensigo. Gwe omuti gw'olaba omunene ennyo gwaliko ensigo. Ekintu ky'olaba ekiri awo ekinene ky'olaba nsigo. Naawe wennyini wali nsigo. Ekyo wadde okimanyi, wali okirowoozezaako nti naawe wennyini olina lwe wali ng'oli nsigo. Kati ate prosesi nazo tugenda zituukamu. Osiga ensigo ate ekifuluma kirala, eyo sinaba kutuukayo. Kati njagala tubuuke tugende ku lunyiriri olw'26. Zino ebbiri nzimaze nga nkubuuza, oyinza otya okuba nga tomanyi nsigo? Bw'otategeera lugero lwa nsigo, nga gwe baakugamba mbu ensigo kaba kakadde kamu, naawe ne webaka mu winta, ne webaka mu musana, n'otuuya. Najjo mwandabye bwe naze ntuyanye wano, eggulu kye gwankoze muganda wange. Nagenza okujja wano nga ntudde naye nga nkyattunka, neesiimudde emirundi nga kakadde. Omusana guli wano. Kakati n'ogutuulamu ng'omanye ekigukutuuzizaamu. Pasita we yagambye omusigire ensigo y'ekintu kyo. Kankubulire sente ekintu ekikola bwe kityo, bw'oba okijje ku mutima gwo, bw'obanga ng'okijje ku mutima gwo n'ogamba nti ekintu kino Mukama, ng'okikoledde Mukama, ng'okikoze kabonero ka kugonda eri Mukama, ekyo ekintu kikola. Kubanga oba olaze akabonero ak'okugonda mu mutima, ekyo ekintu nzige.
Now, mbadde mbagamba ekintu bwobanga gwe nga kikuvudde mu mutima n'ogamba nti Mukama, kubanga Bayibuli egamba bweti nga Mukama ayogera nti munkemenga n'ebimu eby'ekkumi byammwe mulabe bwe siribaggulirawo ebituli eby'eggulu. Kati bw'oba okikoze ng'okijje mu mutima gwo, ekyo Katonda akiraba, kuba Katonda ayagala mutima, era ne ssente zo aziyitako n'atunuulira omutima, kubanga ssente zo tagenda zirya mu kyanja, tagenda zigulamu lugoye, tagenda zijjanjabamu mwana we, talina kyagenda zikozesa, tagenda zigulamu mmotoka, yaziyitako n'atunuulira omutima. Kati kano kaba kabonero ak'okungulu akalaga ekiri munda, ekyo kikola. Sibaganye kuwaayo muweeyo. Naye omuntu bw'ayingiramu olufere mbu ye yakufera, mbu osigira obufumbo bwo, ne bw'onoowayo biliyoni, ne bw'onoowayo biliyoni. Museveni yasiga mu basumba b'e Uganda mbu awangule akalulu ka Mulema. Yabasigira ne bamugamba katukusabire, kakati no bamugambye tebakyaddamu mumusabira. Ekisooka takyaleeta ssente, ekyokubiri yabaggaliddewo amakyaki, bagambye tebakyaddamu mumusabira. Yabagamba ssente ziizo musabe mpangula akalulu, baamukuba akalulu. Ne byabakama leero akyabalansinga akalulu, mukyamuwulirako byabakama akyabala kalulu. Kakati leero njagala kwogera ku kigambo ekyo ekyensigo. Ono akubye essimu antaataaganyiza. Tugenze ku lunyiriri olwa 26 nsobole okubigatta bibiri tubijjeyo. Bayibuli egambye bweti, n'agamba nti obwakabaka bwa Katonda bwe buti ng'omuntu bw'amansa ensigo mu ttaka. Kati bw'agamba okumansa, togamba mbuno okumansa, kubanga okumansa kiringa okwonoona, naye okusiga, yes, kubanga yagereza ku kintu ng'obulo oba omuceere, ogwo tebagusiga, bamansa mu manse bwe bati. Kati togamba okumansa, bw'onoomansa ebintu byo owedde, tomansanga ekintu, wabula siga kisige. Wano Bayibuli yali egamba kusiga. Bw'onoomansa ssente owedde, ssente basiga nsige, tebamansa manse. Olwa 27 nolugambye nti ng'omuntu bw'amansa ensigo ku ttaka. Olwa 27 ne yeebaka n'agolokoka ekiro n'emisana, n'ensigo n'emeruka n'ekula, ye nga tamanyi bwemeruse. Era olwa 28 ensi ebala yokka, okusooka kalagala, ate ekirimba, ate eŋŋana enkulu mu kirimba. Olwa 29 naye emmere bwe yeeyongera amangu ago assaako ekiwabyo, kubanga okukungula kutuuse. Bayibuli egambye nti nga omusizi bw'asiga ensigo, naye n'atamanya nti ensigo ekula, n'akeera ku makya n'alambula nako ng'ensigo tefulumye. Lw'ogisiga si lwefuluma, efuluma luvannyuma, era oyinza n'okugyerabira nti wasizeewo. Naye agambye luba olwo ensigo n'efuluma. Ate bw'efuluma tefulumirako kibala kiri ky'oyagala. Ekijanjalo bwe kiba kifuluma tekifuluma nti kijanjalo. Egambye esooka kalagala, esooka nereeta akantu kamu bwe kati, oba kasooli afulumya akalagala kamu bwe kati. Bayibuli egambye neekula, neetuuka okuleeta ebirimba, ebimuli. Bwe mala okuleeta ebimuli, nti mu bimuli munda ne mubeeramu ekyengera. Kati awo bwe mala okwengera, nannyiniyo n'alyoka aleeta ekiwabyo, n'atandika okuggyayo ebirimba, kubanga
amakungula gatuuse. Yesu yali atutwala mu process, yatuyisa mu process y'ensigo. Kati natandise nkugamba buli kyolina munda mu ggwe ensigo. Waliwo ekirowoozo, jjukira ggwe mukazi gwe nawe musajja gwe bwe wasooka okulowooza nti naye bannange nandigenze ebweru, mwali awo nga muli ku ludo, mwali awo nga munyumyanyumya, wali ogenze kuziika n'osanga munno n'omugamba gundi gy'olinga onyirira nti munnaye sibaddeewo nakomyewo oggulo, okikakasa nti ye kikyobadde wambadde bweru nange nsobola okugenda. Osobola okugenda genda ku Middle East wali okiwulidde. Kati n'otaddamu kwebaka, ensigo egudde ku ttaka, egudde ku mutima gwo, otandise okukirowooza lwe wakifuna si lwe wagenda ebweru, watandika prosesi y'ekirowoozo ekyo okukikuza kibeerewo. Nze Mama Eben bwe tumala okukkaanya ye yali akomewo kuba ye yasooka okutambulamu, bw'akomawo n'aŋŋamba naye kakati naawe genda owulireyo, genda mu Bawarabu naawe owulireyo. Tutandika obyogerako ne mugamba anti munnange sina certificate ya senior 6 ekyali ku ssomero. Headmaster Sebagala yantwala n'agenda ansasulira, ze yansasulira ebyabulaabulayo nga nina obyejjirayo sente ne zimbula. Teebereza okuva 2007 juzi wano 2016 Mama Eben n'aŋŋamba jjayo piki, nenzijjayo piki nange ne mugamba tuula, n'akwata essente anti ye yali aziyina paka Mityana nga nkalakata mukalakate ku booda. Tutandise prosesi y'ensigo ne tugenda ku ssomero ne njogera gundi ani index number yange n'amanya gange ne bakebera mu bitabo ne baŋŋamba tukubanjayo, omugagga n'asasula. Process ensigo tugitandise. Bw'oba oyina ebijanja ne tukwata gundi ebipapula ne tubitwala ku Middle East, olwo tutandise prosesi y'okukuza ensigo eveemu ebibala. Kasooli ebijanjaalo bwe byengera nga bikyali ku musiri nga byengedde mbu olw'okuba birungi nnyo binyirira, bw'obisusa n'oddamu n'osigako bivunda, eyo si nsigo. Waliwo ekirowoozo ekirungi ekyafiira mu ggwe nga wakipapira nga tekinnaba kutuuka kubeera nsigo. Era osooka n'okirowoozaako, osooka n'okigaayagaayamu. Bweba bizinensi n'ogibalirira n'omanya w'ogenda ogiteeka. And commerce factors considered when setting up a business. Osooka n'obala ekitundu, abantu abalimu baagala ki, renti yenkana atya, renti yenkana atya, abalimu abanaalya benkana batya abanaagula ebintu bino, amazzi weegali awo okumpi, amasannyalaze weegali, enguudo weeziri. Okitegedde? Awo n'olyoka omanya nti wano nteekawo bizinesi. Awo wonna oli kukugira ensigo eri munda mu ggwe etandika okuvaayo. Kati prosesi eyo, kati abamu twanguwa okupapa, oyanguwa okupapa ekintu n'okigwira n'okisiga mu biseera nga tekinaba kutuuka ku nsigo. Ensigo bagitereka. Twalyalyanga kasooli, twababbanga ebintu ogwa ku kiberenge ne mukyokya ne mukigaayagaayaawo, naye ensigo bagiteeka wala we mutagenda kutuuka kulya nsigo. Waliwo ensigo zammwe nga baziridde nga omuntu yagigwako ng'oli awo ogitadde awo kumpimpi yonna mmye. Walina ekintu ky'okyalowooza naye ng'essente ozirinda mu myaka giigyo n'obaako gw'okibulira nabba ensigo, ogenda okwetooloola oti nga ye yakikola dda, ali mu kukikola n'ogamba bannange gwe wakuuma obubi ensigo yo baagibba. Ensigo bagikweka wala. Oyinza okumeketameketa bino ebinyeebwa bino eby'omu nsawo bino ebibeera awo, naye omusajja afande Katongole n'akusanga nga wamekesa ebinyeebwa by'ensigo. Kati gwe ne bweba UPDF temukuggyako. Ate tewali ayinza kujja mu maaso ge nga yatandise kukuba ani. Ate ebiseera ebyo tewaliwo ba RDC. Ate n'abaaliwo ebyo ebiseera simanyi ba DC baani bonna nga bamutya. Nnaalongo Victoria, genda y'obuuza, waliwo omukyala bamuyita Nnaalongo Victoria, ye yali DC w'Empigi. Ebyo ebiseera nga babayita DC, awo oba okkiririza nti ndi kasajja kakulu, nalaba ku ba DC. Nnaalongo Victoria yajjako nga tupasinga out mukyaka nampa certificate. Nyina certificate eziwera, emu Kabanda, tata wa Aisha Kabanda ye yagimpa. Endala Zimbe abadde chairman we Rosi 5.
n'oyo Nalongo Victoria nyina mpitirivu. Kati ensigo ne Katanda ne mugirya muba muwedde. Ebijanjalo by'ensigo babiteeka wala. Emisooli egy'ensigo n'ogikongola tebagikongola. Basusa misuse ne bagisiba eno ebigundi ebigundi byayo ebigundi. Tebabikutulako bisigala ne baziyunga bwe bati ne baziteeka ku kibanyi waggulu. Kati bakusange nga wawalampyeyo n'ojjayo ekisooli mbuno mu kisiike mu kirye. Ensigo ebeera ne protection. Oyina ekintu ekiri munda muggwe oyina okukiprotectinga. Buli lwosiga ensigo mu kiseera ekitali kyo era efa ate naawe nnyini yo ofiirwa. Omanyi lwaki abantu bajjamu embuto baasiga mu biseera nga tebali ready? Omu ku bo teyali ready, naye abasiga nga beeteeseteese. Omukyala ne bwagamba bugambi nti naye bannaye nga mpulira musajja gwe ennaku zino ekyo ekiwoowo kye weekuba owunya bubi mugenderawo mu ddwaliro. Obwo bwe bubonero obulaga bagenda otuuka mu ddwaliro n'akagundi ne kasooka ne kazungazunga bulinga obubiri kalinga akamu. Dokita ate dokita najja n'ababuuza buli bubiri kali kamu. Ensigo tennaba kukwata naye mwagiwulidde kubanga muli ready. Nagamba naye mujja kukomawo enkya. Nabagamba nze nateegako ssente ku kyuma ne banka teyakakasa nti nno zaatuuka ku akawunti yange. Nateekamu nga teziriimu nenzijjamu ATM nga nkola ku New Vision. Ningamba siva wano kuba nali nkimanyi zijja kujja. Nenzira emabega mu layini nentambula nenzija nenteekamu nga teziriiko nenzijjako. Mba nteekamu bwenti nga nazo zizze nenzijjako. Era ne banka tekimanyi nti kulo yampa ssente nkakasa. Ng'obwavu bunzita. Kati waliwo abantu abali redde ku bintu byabwe. Kati ne mumala ne muddayo oluvannyuma lwa wiiki ne bagamba kalayini kaakwata buubuno buli bubiri. Awo ne muddeyo nga mukitegedde nti ensigo yakwata. Mmwe mwagisiga muli redde. Kati waliwo oli abawala bakola bwe bati asooka n'akukema nakkubira essimu ano nti mwabaddeko mwenna mu nnimiro. Mwabaddeko ne mugira nakkubira essimu n'agamba hello. Naye mwana gwe okimanyi okuva luli lwe twali mu nnimiro okimanyi mpiseemu nninga alaba ebijanjalo ebifuluma n'omugamba ebyo ebijanjalo si byange. Ebyo ebijanjalo si byange noonya nnyini byo. Kati omwana omuwala n'amanya nti ono ndina muntu mukyamu gwe n'akubulookinga. Akutegedde abadde akulimba akutegedde tori redde kusiga. Kati ate ogenda okuddamu okumuja n'omugamba naye nga mu nnimiro ntyayo kubanga luli twagenda okuyitamu nga mulimu ekibwa ekinene jangu tugende mu nnimiro nga takwata ssimu. Nagamba funa boogenda nabo siddamu kusiga naawe ebijanjaalo. Okitegedde waliwo abantu abasiga ensigo zaabwe nga tebali redde. Abasiga nga bali redde ne bwasiga asigala alinze n'essanyu. Waliwo ekintu ekiri munda mu ggwe nga okisuubiro kijja mu maaso nga nsigo. Okimanyi nti omuntu azimba ennyumba emyaka 7 emabega oba 10 oba 12 oba 2 ng'ennyumba agirina mu mutwe naye nga ssente ze zimubuze nga ne wagiteeka talinaawo, talina poloti, talina ttaka naye ennyumba yagirina mu mutwe. Eyo nsigo. Era Katonda wamuyambira n'agwa ku kikutiya kya ssente ng'atambula n'abaako waagula. Ennyumba ye aba agimanyi era akugambirawo njagala ennyumba bweti kubanga yagizimba abadde atambula nayo. Egyo emitwe gyammwe girimu ebintu ebyo bye ŋŋamba. Oyina tayipu y'omukyala gw'oyagala. Kati oyina okutandika prosesi y'omukyala oyo gw'oyagala. Oyina prosesi y'omusajja gw'oyagala. Oyina okugitandika kati. Ensigo bagiteekerateekera wanu bagiprotectinga teriibwa. Ensigo ebonyaabonyezebwa ebiwuka okuva ng'ekyali nsigo ng'eri bweru kawukuumi agiriira ebweru. Kati eyo entereka ebeera ndala. Kati ate bw'ogiteeka mu ttaka ate nayo etegeera ensigo yonna bw'ogiteeka mu ttaka etegeera nti kati process ekyuse ate naawe olina ekyokuprotectinga. Newankubadde egenze mu ttaka 1
bw'omala ogiteeka mu ttaka muzeeyi Katongole n'asanga mu ekigere mwenna mumala kirinnyamu mu bulime bwe yasize bwe baasize n'asangamu ekigere bayitirawo gundi mujje kino ekigere cyane ate nammwe mulina okubanga mwemanyi era olukitulaba ti nabagamba taata oyowire kakati weegaana okirinnyemu oba wekkiriza ogalamire kati okufunza process kyekkirize taata nabadde nze naye ente yabadde ekutudde nabadde ngoba nte gwefuna kyomulimba naye bw'oba wayisemu ogenda mu bifene kiwedde oyinza okulinnya obubi n'olinnya ensigo okyalina kati ye ensigo mu ttaka yeetegererawo tolaba ng'ebeera ekaluba bajaanika ekijanjalo ky'ensigo kiba kikaluba kasooli w'ensigo abeera akaluba olumu oyinza n'okumusiika n'akulema okulya oyinza n'okumunnyika n'agaana okugonda omunnyika n'abanga aliko akaveera amazzi ne gagaana omuyingira kubanga bamukaza kati bw'amala oggwa mu ttaka akakasa nti kati process ekyuse n'agonda n'avunda ate n'amera process kakati ate agenda okumera kalagala ke kamera kasooli si yamera afulumya kalagala kati process eyo yonna oyina okulinda ekintu ensigo ye eri munda mu ggwe erina okuyita mu process ezo zonna omanye ekituleetedde obuzibu ffe twagala olwaleero oteeke kasooli mu kinnya enkyo ogenda otakulewo ogyewo omusooli omulamba kyekyo kyolaba nga omusajja agenda eggulu bakeera ku makya ne bagenda eggulu mbuno bagenze na ssente bajjo yagambye bw'ati nessale kati atwekwese takyalina ssente mbu ate ne gwe tubadde tuyita munene mbu bajjo yamusanze ku kawunta ng'agamba bannaye mumpole Kawalagi mbu munene yeewoze Kawalagi saabaddeyo temubimbuuza abaana baalemwa okusiga ekirala ensigo okusiga kuyina ebiseera si buli wamu nti basigirawo si buli nkuba etonnya nti noosiga waliwo enkuba etonnya ab'embeera z'obudde abalina amagezi si abeewaffe ne bagamba abasizi mulindeeko okusiga eno enkuba ebalimba teriiyo ebintu byammwe bijja kufa ebintu byammwe bijja kufa kuba mu maaso awo waliwo omusana gwa myezi 7 kati si buli omusajja gamba naye mwana gwe nze ntambudde nabeerako ne mu Bawarabu naye akakabina sikalabangako eyo entumbwe sigirabangako omukazi anoonya yagambye bw'ati nyina ekitumbwe kye baalagira nyina ebbina bwe ntambula buli omu asigala agamba woowe kati ate bwe nkutunuulira bwondaba dduka ate nina akazigo mu mannyo nze nsinga fulufiga kakati ebyo bwe bamubuuza kiki kyowulira kyo mufo kyoga nti bannange ndi mukozi nsobola okulaba yagambye nina ebbina kati njagala nkubuuze mu bufumbo ebbina balikola ki anti kati mugenda kugamba nawe mudde ebbina balikola ki mu bufumbo sooka ombulire omusajja agenda ddikozesa ki ebbina agenda ddituulako limutwale eyo bodaboda nti emmere bweneetubula nja kutula ku bbina lyo ngende envuga bodaboda ndeeta akawunga buleyini za monke oluzungu lw'Abawarabu nabagambye temufaayo bamubuza kiki kyowulira nti kino kati oyo omukyala bagende bamuuli omusajja yagamba alina emyaka 19 myaka 2 yazaalibwa mu mwaka nga Januari ku lusooka nga 2 bamuwoyo omusajja amutwale abo bajja kusobolegana yazaalibwa mu mwaka Januari yazaalibwa nga 9 nga 9 teyagamba 9 yagamba ddi mwerabidde naye nga yagamba Januari yes 19 wabula nzijukira agamba 19 Januari ku lusooka nga 2 bamutwalira oyo w'ebbina eddene si omukazi yagambye yalina bbina eddene kati wamma gowulira si buli ow'ebbina eddene tyasobola osiga ebijanjaalo ab'ebbina eddene wamma temunyombesa ate wali ow'ebbina eddene ng'asobola osiga ebijanjaalo oyo mutwale amanyi sizoni nze nzijukira taata ne maama bayombanga awaka maama namugamba awo tusigewo bijanjaalo
tata nagamba tusigewo kasooli, mama nagamba tusigewo ebijanjalo, kati ne bayomba yombaawo buli omu n'akwata erirye. Kati lw'okuba taata ye nannyini waka n'agamba musi tukatugende tuteekewo kasooli, muteeke wansi emipiira gyammwe temunyumiza gowire jawa n'ebipanka byo, kwata egundi tugende. Ne tugenda ne tusiga kasooli, omusana ne gumwokya yenna naggwaawo. Maama buli we yagambanga nti awo tuteeke ebijanjalo nga bibala. Era tata twamusekererako olumu yasimba kasooli ne tusaawo ebisoolisoli byonna nga tewali aliddemu yadde omusooli, nga maama yamugamba awo toteekawo kasooli, oteekwa okumanya ebiro nawa woosimba. Kati gwe ekikusimbye ebitooke ku ttaka ly'oluyinja, ku ttaka erimyufu kiki? Gwe kugamba tokimanyi nti lukuusi taddako bitooke. Wooli waalunnyo wabula osiga bitooke, osimba bitooke, naawe osuubira okulya ebitooke. Olina okumanya ettaka ly'ogenda osigako, bino tubikyusa tubiteeka mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri. Olina ekintu ekikuli munda mu ggwe kyoyagala kikule, kyoli mu kufukirira kimere. Olina okumanya ebiro byakyo, olina okumanya ne bwe kinaabeerawo. Kituufu oyagala bufumbo, naye si buli akugamba nti mugenda agenda kuwasa. Sooka otunuulire ettaka, sooka otunuulire ebirowoozo bye. Bw'aba yeesiga bbina, oyo muleke, kubanga enjala ejja kubaluma n'ebbina liggweko. Anti alina ebbina, kati mulisale mulirye tulabe. Waliwo ebintu ebibeezaawo ensigo okubanga weeri, ate challenge ziba ndala. Ogwo omusooli nga guli eri waggulu, egundi enkoko obeera togitya. Kati bw'emala okufulumya akalagala kali Bayibuli keegambye esooka na kalagala, awo enkoko zitunuulire nnyo zijja kabojjogola. Zisooka ne zibeerako munda, zisooka ne zibeera mu biyumba ne muziriisiza mu biyumba. Challenge kati awo challenge ekyuse. Kati kasooli bw'amala okuweeka, bw'afuluma n'aweeka, kati ate otunuulira nkima, omulaba akyuse. Ebintu ebikuliko kyoyagala okubeera tunuulira n'omulabe waakyo, kaakati nkima. Olina okumanya kati enkima zogenda zikuuma otya. Kati oyo naye sayansi mulala, eiza funa omuntu azikuuma, abeeremu aleekaane, akube endebe, akube ebidomola, akube biki, ate waliyo n'ababbi. Ku kyalo kubeerako abatalima ng'agirayita unagamba wabula gundi alimye kasooli, naye kasooli abulamu wiiki ezi. N'obuuza kasooli ataliwo abulamu wiikisi 2 omukole ki? Eyo nayo challenge. Kati buli kintu, buli nsigo eri munda mu ggwe, gwe tandika oginoonye gomanyi ensigo eri munda mu ggwe, nange nnina eyange. Kati tandika otunuulire ensigo eyo. Bayibuli egambye nti asiga kigambo. Okimanyi noono asiga ebijanjalo bisooka mu bigambo. Omuntu abeera n'ennimiro ye n'agikutulamu n'amanya wali mu kasooli mu bijanjalo muno ngenda kuyisaamu layini za kasooli. Ate ne bw'ati agenda kuyisaamu muwogo. Okitegedde? Kati ate alina byayawulamu nga byo tosobola kubitabika mu kasooli na bijanjalo, nga nabyo birina okufuna egundi eyabyo. Tosobola kuddira bulo ate obulime mu bijanjalo, tekisoboka. Obulo bubeera bwokka. Kati ennimiro kati mwabamu mukwata obulo ne mutabikamu ebijanjalo ne mutabikamu kasooli n'omuwemba ne mubiteeka mu nnimiro emu, togenda kukungula. Kati ogenda bikola otya? N'oteekamu muwogo. Kati ensigo bagipulaningira. Yesu yagambye nti waliwo ekintu, ensigo kiba kigambo, era ogiteekawo n'otamanya nti neekula. Olina ekintu ky'osobola okulowoozaako n'okiteeka munda mu ggwe n'otamanya na bwe kikula, naye ogenda okulaba gwe kasita okitereereza process ogenda okulaba ng'ekintu kikuze. Waliwo omwana omu tuli naye ku Prayer Warriors asiba atuwa obujulizi nga n'okwewaana yeewaana, agamba nze bwe natandika okugenda ebweru neewuunya Katonda, nze nalinnya ennyonyi ku mitwalo 2. Kiri Yesu kye yagambye nti gwe tomanya nsigo bwekula,
okukula kuliko nnyini kwa Bible gamba ensi neekuza Katonda ettaka yaliteekamu ebirungo ebikuza eyo egundi kati oli yatandika process naye yagamba yasasula emitwalo 2 gyokka ate yalinga asaaga yagamba era gino emitwalo 2 nsobola oginywa nsobola ogigaba nsobola ogyonoona mu lunaku bw'abansabye 2 kangamuwe era nalowooza era bwe yamala oziwayo naga nti oba omuntu anzibye era mbadde nsobola ozinywa kale wali azitwale yegenda okulaba nga bamugamba vizeze ku Lwokusatu ogenda waliwo ensigo bw'omala okugisiga process ate ey'okukula si yiyo gwe process yakulabirira tebagirinnyirira process yakugira naye ekyokukula ekyo kyo Katonda yakimala dda ensigo ekula yokka egyo emiti gye mulaba eminene nnyo gye bakugamba ogwo omuti gulimu omusambwa era bw'ogulaba dduka bagusalako ne gubanga ogweweta ne guddawo gundi mashini neekutuka batutiisa guno omuvule gwa wala ennankulabi mbwera gwina we gutuuka ne gusala abantu gusala era gusala mu nnaku nkulu naye abantu tebamanyi psychology aliwo mu nnaku enkulu buli wamu bakugamba wabeerawo accident abantu babeera bamuvinga up and down bano abavuga badduka misinde ne waba era mu December wabaawo accident nga 6-7 omwe egyo emyezi okuva mu November okutuuka mu December okuggwako wagwawo accident nga 5-6 ne wabaawo abafanaga mivula asaze yeesalidde naye ogwo omuvule gwaliko lunaku lumu nga nsigo nga si muti ebinene bye mulaba ebyo byaliko nga nsigo newankubadde Nambole waffe wuuyo yenna akutuse yabeerako olumu nga nsigo nga Uganda yagala kuzimba kisaawe era senga tubadde mu gavumenti erimu amagezi senga Nambole naye yabeerako ensigo awo nga waliwo ghetto nga waliwo abantu era n'olutalo lw'okubasengula muganda wange terwali lwangu naye nga waliwo ekirowoozo nkugambye ekirowoozo nsigo kati ensigo erina okubeera n'ebiro ebyokusimbibwa gwe va ku bino ebya Uganda abantu bali mu lockdown twagala ddagala okugema abantu wabula gavumenti sente zeeyina za kuwa ba promoter simanyi 7.what billions wabula batugamba tusonde eddagala naye ba promoter simanyi mbuno ne baani kugamba basigira abantu awatalina makulu kakati ensigo egenda vaayo eti ekikulu tuli ku kyakuva mu lockdown ate ne bwekuba kuyambako ku bantu omutuufu ow'okuyambako si balamu ayina ekkolero ly'amazzi ayina rediyo ejjuba oyo investor ejjuba Uganda musabirizi wabula Uganda government nemuwaayo biliyoni agende yeekubeko enfuufu basiga awatalina kusiga kyova bamaliriza bali mulosi wamma kolanga ebintu ebituufu nga biri mu mitendera ensigo eyita mu mitendera gwe bekali kutana n'ogamba maama bino ebijanjalo nga byengedde ate birungi nnyo ebijanjalo bino nga bigeze nnyo leka nsuseeko nsige owedde ogenda bisiga tebigenda kufuluma kuba tennaba kufuuka nsigo waliwo ebintu bye wettidde nga wayanguwa bisiga nga tennaba kufuuka nsigo si buli nsigo nti nno nsigo wabaawo ebimu ebyokuliirawo kyova olaba bo bajjajjaffe edda bo bakolanga bwe bati mwabirondanga ne bagamba bino biteeke wano ne bino biteeke wano kati ne babagamba bwe muba mwagalanga kufumba mufumbe ku kutiya eri wali eno ensigo temugikwatangako waakiri musulanga enjala muyenganga amazzi ne muteekamu omunnyo naye temufumbanga ensigo yange tutegeere ebiro mwe tukolera ebintu byaffe tusobole okubeera nga tubifunamu tutegeere process ne challenges ezibeera ku process eyo ensigo yo weebeere obweraliikirivu n'ebirowoozo by'obeera nabyo ng'olowoozezza okugenda ebweru biba birala bw'ogenda ku interview biba birala bw'oyita interview biba birala challenge ebeera ekyuka
kati interview bw'oziyita ne bakukwasa gu ne bagamba genda osasule kati biri biwedde luli nga wakakirowooza otandika n'ogamba nze atamanyi kuwandiika nze atamanyi luzungu nsobola ezo ze challenge ezibeera waawo process esooka kati ate visa bwefuluma ogamba ekitegeeza bwemba nga bye nayogera mu interview nayita kati ekitegeeza kati eyo tekyali ensonga ki sente z'abasajja visa efulumye olw'ensiga ekuze egenze ku level ndala ate n'amameme ga interview gaba malala just olina kubeera confident okunyweza eyo ensigo okunywera nze nabagamba nagenda okukola interview senior one katonda yanyamba nagenda na maama era akimanyi yafa akimanyi wira ayogera oluzungu yasinga oluzungu mu East Africa kuddako Mpuuga ne Segona. Hey madam yambuuza ekibuuzo how old are you, what is your name ne mudamu nangamba come again ne musemberera waliwo awo aka distance ninga eri ali nangamba come again ne musemberera awo nempita interview mama yaddeyo n'agamba taata ono omwana yasoma interview yagiyise essomero liri wamma lyali terigoba baana kubanga ate gonna bwe ganaatwala aboobunabuna ffe tetuusome hey madamu ye yakimanya nagenda okulaba nga amwenya nembuuza amwenyeza kuba mpise oba nange nkitegeera wayiseewo emyaka mbuuza kamwe ageni nenzijukira mu bwongo madamu yamuŋambako kamwe ageni nemusemberera nenzijukira n'akaseko ke yaseka nemmanya awo nafunawo D1 kubanga yampa ekifo oyo omukyala baali bamuyita madamu Grace mujjukira yali atusomesa geography ye yali doosi ku ssomero eryo erya Maranatha High School ewa Pastor Kasirivu Eggaba mujjukira nze omanye sirimba kyovula nze ebintu waliwo omuntu yangambye wira munnange lekeraawo okwogera ebintu by'omu details gavumenti ekunoonya gavumenti enoonye gwe bagambye ndi muyeekera nze siri muyeekera era sina kyenjogera mu bubba byenjogera Museveni yabyogera bwe ngamba nti nja kuyeekera nga mutabani wazze Museveni yakyogera nga mini president tujeyo akatabo ke ntambulira mu bigere bye nsoma butabo bwe kati awomba muneerekerawo okuyogera nze seegweka His Excellency Kyagulanyi yatugamba bye tukola tubikolera mu musana kyovula banze byange mbyogera nga mbibawa byonna madamu yangamba kamwe again ne musembera ne manyono omukazi tawulira ndi wala ne musemberera wano wali namanya oluzungu ndumanyi eyo challenge ninjiyitako confidence era nensoma nentu kuboyo taba kumpa kuyita kutula mu senior one sandi tudde mukaaga kati gwe manya challenge ezizo eziri ku nsigoyo nze njagala kutula senior njagala genda mu senior one ngo ngamambu no kamwe again mpune ngate nsobola okusemberera gwe manya challenge eziri ku stage gyotuusizaako ensigoyo kati bwe bange etuuse ku challenge stage gyeriko nga yakukuuma nkima gwe n'okuuma enkoko terina kyegenda kukola kasooli oli kasooli akyali muto ku kitundu kuliko endegeya making sure kati diiru eri wakatiwo bato eri wakatiwo na ndegeya era bw'otooteeka emaaso ku ndegeya owedde kasooli ogenda musanga endegeya esobola okukulira kasooli n'otuuka ku musiri n'okaaba n'amaziga n'obuuza kino kikolimo nze bankolimira oba nga endegeya ekuliridde kasooli challenge ezi zikyuka ku buli process gy'oba otuuseeko ekigambo ekiri mu ggwe kiina we kituuse era buliwe sitaani akukuba akamakalala naye ng'olemedde nnyo ku bintu by'okusaba kino ekirwadde kinaawona ate oba otambuza rediyo ti ku biiti simanyi ani metro ekiro nze Ssaalongo Ssenswa okuva ebwa entwetwe omanyi balina amannya balina gye basibuka okuva entwetwe Bunyoro Kyaggwe niweebuuza ate entwetwe ne Bunyoro ne Kyaggwe bikwataganirawa iyo byonna abigatta okuva entwetwe Bunyoro Kyaggwe bw'oba oyina ekirwadde waliwo awo omuntu eyajja nga alina ensimbu gwe bw'oba oyina ensimbu nkubira n'ogamba ne wamma kino ekintu si kyekigira omwana wange kimukuba okusaba tusabye kati eyo challenge ndala waliwo nno n'abakyusa ekyo omuzukulu mu studio nno
muzukuru siye gwe yajagamba muzukuru oli oti jjajja nawona jjajja wagenda n'ogenda onzijanjaba wano jjajja nze jjajja naye nga tewakomawo muzukuru jjajja nzija era jjajja kyenvudde nkukubidde kukwebaza jjajja nti nzija kale muzukuru kati era yongera ozikole muzukuru kubanga muzukuru nkujjukidde bakulina challenge endege yayagala kulya olwo process gy'otuuseeko yeeyo challenge eziziba ndala kankubulire teri kintu kyogenda kukola nga teweetaaga Katonda ensigo yo tegenda kumera nga teweetaaga Katonda neyo omutaka gwoba ogivuddeko nga tokyagirinako buyinza Bayibuli egamba Katonda yakuza gwe kola kikyo ebirala obirekere Katonda kubanga era ne bw'onodduka n'ogenda mu musawo era omusawo agenda kumaliriza gambye muzukulu kwataka n'akantu Katonda bw'aba ayagadde kati ate wadduse wa Katonda ne gy'ogenza omusajja akugambye Katonda bw'anaaba ayagadde kakati kitegeeza era okomyewo mu maaso ge neyogera wano kukyo waliwo ebintu bye nnaakogera wano bibiri omuntu naga abantu ne bangamba nze gwe wabadde oyogerako nkwegayidde toddamu kwogera ku by'abasawo baganda bw'obyogerako obeera ng'ayogedde ku nze kati najja wano ne mbagamba nti Katonda ayinza okwogera naawe okuyita mu mulalu owulirizanga ekigambo omulalu kyakwogeddeko kyayogedde ng'omuyitako omulalu ayinza okukulagula ne muwakana omuntu yangambye bw'ati yali mulwadde n'agenda mu ddwaliro atuuka mu ddwaliro omukebera nga pressure zaamukuba n'akyuka n'omumwa ne gutunula eno bwe guti pressure agenda omujjanjaba ne bamukena bamugamba buli kimu ky'olina mu ggwe kifu wabula katugezeeko tulabe naye tetumanyi oba onodde engulu sente zimuweddeko alina ateera kutambuza bigera afunze ku lugendo ajja alinnye takisi aba atambula ati n'asanga omulalu n'amuyimirira mu maaso bw'ati n'amudde eno n'omulalu n'amudde eno n'amudde eno n'omulalu n'amudde eno n'amudde eno n'omulalu ono n'ate nagamba bannange sina maanyi mukyala nagamba sina maanyi omulalu bannaye n'awulira ng'atidde tasobola kukuba nduulu ali bubi omulalu n'amugamba totya maama totya oli maama wange owunya omusaayi gw'embogo maama ne maama wange wa mbogo n'amugamba ndeka naawe tontawaanya gwe tulaba nga maama wo mulwadde n'amugamba maama mulwadde naye tagenda kufa maama tagenda kufa omulalu bwe yakyogera omukyala n'awulira ng'akabugumu kamuyigize n'atuuyanirira agenda okuyira nga azzeemu amaanyi omulalu n'amuviira n'atambula n'agenda omukyala n'asigala ng'akirowoozaako agenda okukyuka bw'ati ng'omulalu abuliddeyo yangambye mwana gwe kiwayogedde kituufu kiwayogera kituufu omulalu yampa obunabbi nti sigenda kufa ng'eri abasawo bamugambye buli kimu ky'olina mu ggwe kifu era tukuwa just kukuweweezaako omulalu yamulagula n'amugamba wamma maama owunya omusaayi gw'embogo nga tamugambye nako nti nno yeddira mbogo n'amugamba maama owunya omusaayi gw'embogo maama wange tagenda kufa mbu mu mutima neyeebuuza ndi maama we nga naye atidde ono mulalu addugala yeetisa ebintu yenna n'amugamba maama owunya omusaayi gw'embogo naye togenda kufa maama togenda kufa maama wange tagenda kufa omulalu n'atema obunabbi ne bukwata kati waliwo ebintu ebimu byenjogera wano ne mulowooza nti noba kiki naye buli kintu ky'ogenda okukola weetaaga Katonda wamma leka mpe buno obujulizi waliwo omuntu omu yaŋŋamba bw'ati waliwo famire emu erina ku ssente balina ssente ate bayivu banoonya omwana n'ababula ne banoonya omwana n'ababula ne bakwata ssente zaabwe ne bagenda ne bagula amagi ne bagula amagi ne bagula buli kimu ekyetaagisa ne bakiteeka mu mukyala n'omwami ne bamugyamu ebyetaagisa ne basiga ensigo ne bazaalayo omwana ne balowooza mbuno bajja kikolanga bwe bato olw'okubanga balina sayansi anti basoma nnyo sayansi balina ssente zaabwe omwana ng'agenda akula nga bagamba naye omwana agwana kuzzaako ate era atubuze katuddeyo tugula amagi buli ggi limalawo obukadde 45 kakati gweyo future yo olinga nga ASP nze ne nkwatako obukadde 45 omuwala bw'addamu okumbonyabonya nze buli ggi limalawo obukadde 45
baddayo ebiseera ebyo ne bagula amagye 3 45 45 45 process eggwera mu bukadde 5 gonna tekuli neeri lya fertilizing kamu kitundu biliyoni 1.5 kwisha. Anti science ye yakola luli bo bwe baali balowooza nakyo kyali mu Katonda. Okugiddira taata ne maama ne babasigira bweru eno gwe bati si munda tebaatula mu kisenge mu ddiiro ne bajjamu omwana n'akula wali mwana mulamu atambula ategeera mulamu bulungi ate mugezi ate era afaanana bazadde be. Kati ne baddamu ne bagulayo amagye 3 olwo bakifudde kya bulijjo basinzeeko ne ku Katonda okutegeera gonna gakutte miisi era nakyo kyesaana mu Katonda. Kati gwadduka mu maaso ga Katonda mbusimanyi ogenze kulokuba nga omusawo ajja kumaliriza gamba mwana wange genda Katonda bwana naaba yagadde ate nga wagenze okujjewo no wadduse bwa Katonda. Yesu agambye ensigo bazisiga ensi ekirungo ekikuza kyo weekiri gwe kola by'olina kukola bwe tuuka okukolera gikolere. Bwe tuuka okukolera gikolere. Wano ensigo bagiteekerateekera weeraga si buli wamu nti no basigawo. Yesu yagamba ezimu zaagwa ku mabbali g'ekkubo endala zaagwa mu maggwa ebinyonyi ne bizirya zino ne bazirinnya. Ezaagwa ku lwazi ng'ettaka limpi zasimba emirandira nga wansi waliyo olwazi ezo ne zikala. Waliwo nezaagwa ku ttaka eddungi. Kati ye Museveni ayimira mu kawaayiro ako n'agamba Abaganda okulima emmwanyi musooka kujja mu gavumenti nendeeta ba physician chemists I don't know ne bakebera ettaka gwe ne tukukkiriza nti gwe lino ettaka lyolimirako emmwanyi. Kati oyo mubbi bubbi kuba okuva edda tulimako emmwanyi. Ekyawandiikibwa yakitaputa bubi Museveni kubanga ajja kuwira buno obaka agambe nabagamba nze nyina okuteekerateekera emmwanyi nedda ssebo bajjajjaffe ezo zo baazirimawo. Museveni weewummuze rest in peace. Wamma ensigo bagiteekerateekera weeraga bagipulaningira bagikuuma. Ensigo bagikweka erina challenge okuva ku step 1 naye ekirungi ky'ensigo bw'ogisiga ate efuluma si nsigo kifuluma kirala era kizaala birala. Nkugambye gwayogera wano waliwo lwe wali nga toliiwo nookera ku makya ng'oli nsigo nookera ku makya ng'oli kalagala Bayibuli yegambye. Kati nookera ku makya ng'oli kagundi ofulumyefulumya awo nga mama yakulowooleza nti kati kamusimbe. Kati olw'okuba oli mwana ddamu okola ebyo wakolanga mu stage eyo ng'atudde awo ojja kuwulira enduulu bannange wira agudde eddalu kiki. Kati wira atuula ne mu ngoye munaye mwana wange ansobedde naye luli nabikolanga nga bwenjagala kuba ye yali stage. Yes bw'atampulaningira bw'atandooleza nti nno ndidde yamanyi nawe bw'otyo bwe wali. Process by process. So ensigo eri munda mu ggwe making sure nti ogirabirira. Sisobola kuba teri muntu ayinza kusomesa Bayibuli naye ddayo osome ennyiriri ezo osome essuula eyo yonna. Yesu yasomesa ku nsigo naye mulimu olunyiriro lw'14 lwe yatugamba ensigo kigambo. Kati naawe jjukira ebigambo ebiri mu mutima gwo oba bya bufuzi oba bya mwoyo. Honorable Segirinya yatugamba bw'ati yayagala ebyobufuzi naye nga buli kibiina kimugoba n'agamba kati nyina kutambula ne Besigye buli awabeera Besigye Segirinya bwabeera Segirinya Besigye mukata agundi Segirinya batuuka okugaba kaadi ne bamumma kaadi. Segirinya n'agamba kale
neyetika emmeeza nagamba era nja genda. Challenge ezi zaliwawo nagamba nedda yali ali mu kulabirira nsigo ye nga ye alaba mu maaso gy'alaga asuubira ensigo ye alibeerako mu Parliament. Neyetika emmeeza kati abantu ne bamuwa akalulu ka kinyumu. Candidate ajja tabagamba bugambi nti abange akabonero mmeeza ajeetika ku mutwe buli omu n'abuuza baye ono omulenzi yeetisse emmeeza mbwa nti ke kabonero ke agiyina ku mutwe. Kasita asanga akatale bannange muli mutya bamaama. Nze Seggirinya eddoboozi ly'ekyebando gwe muwulira nti otyo neesimbyewo akabonero mmeeza ne baseeka n'agiwalampa. Gwe kasola bemmeeza ku kalulu bw'olaba emmeeza buli yakwata akalulu yajjukiranga komedi oli. Ne bagamba wange leka mpono omulenzi w'emmeeza oba yafa oba takyaliyo ne bagenda okubala obululu. Ngoba ekisumuluzo ate ebiseera ebyo ng'okkuba ekisumuluzo ekigo muganda wange. Ekisumuluzo genda obuuze Ruyindi yali yeefuga Nakawa kabaziguruka najjaawo ku kisumuluzo ng'abantu bawe ekisumuluzo nga tebamanyi gwe bawa. Kabaziguruka alina kwesimbawo Lubanda ye yali Nakawa. Bwe bavaawo ne bagamba mbu Abaganda basosola. Kabaziguruka yali Nakawa nga n'okumumanya tebamumanyi. Bamala mulangira ab'e Nakawa ne bagamba please FDC mutuyambe over omubaka gwe twalonze ayitewo tumulabe ajja tubuulira agenda tukolera ki mwe mwamuwa bakolera ki nga bawadde kisumuluzo. Kati ye Seggirinya ensigo ye yagitekeratekera n'awangula ow'ekisumuluzo. Bajja balonda ekisumuluzo bwe baatuuka ku mmeeza muganda wange kolo balonda mmeeza kubanga yakola kyonna ekisoboka okulaba nga kasita yali akalulu ak'emmeeza ako Seggirinya teyaddayo kubeera mwangu paka n'olwaliro ye MP ayina eddwaliro. Atasangiddwa nalyo gweva ku Serukenya asangiddwa dokita. Ono si dokita ate ayina eddwaliro. Ensigo yo girabirire. Manya ddi lw'ogisiga si buli wamu nti ne basigirawo. Manya challenge stage kweri challenge zikyuka. Waliwo era lwe nayogerako ku bubaka obufaanana buti ne nkugamba oyinza okusimba omuyembe gwo oba omucungwa awaka buno bwakawanda buno bwakajja obwo obumpi bw'okasimba omakinga sure nti ente oba embuzi okaprotecting embuzi tekalya kubanga ejja kaliiraawo nga kato ekalye kakale. Kati wo protectinga kati we kamala okukula katuuka ekiseera nga kakuze kanywedde n'okwata embuzi eri n'ogisibako n'etavaawo n'okwata ente n'ogisibako n'etavaawo kubanga n'ebikoola tekyabituuka. Ate era ne bweryako byeridde tekakyakala kati olwo kanywedde ke kasinga challenge ziri amaanyi. Naye waliwo okasimbira embuzi n'ekalya ne kakala. N'ogamba maama omucungwa gwange naguguza $5,000 ekawanda embuzi egulidde ddayo ogula omulala. Kati gutuuka ekiseera nga embuzi ogisiba ku muti ogwo n'ogiyirawo ebikuta n'erya n'enywa ne yeebaka kubanga tekyalina kyeyinza kukola mucungwa ogwo oba muyembe ogwo. Eyo y'ensigo. Ensigo yo bw'onooginyweza bw'onoogirabirira challenge ziri zijja kuba tezikyalina kyegiyinza kola. Kati awo ng'omuti tokyagukuuma. Mukama bawa omukisa n'ebigambo ebyo. Jjo nina ebigambo bibiri bye nayogedde n'embula n'engenda n'embulira eyo n'empala n'embuuza oba bannaye nabuliddewa. Njagala bikiralinga kubanga abamu basigadde tebabitegedde. Awamu nabadde njogerako Namutebi we nayogeredde nti ffe mu magye bakuba amasasi kalombolombo ak'omuntu okuzuukuka. Nabadde ngamba nansose gamba nti Pastor Namutebi olina chance y'okwenenya kubanga okyali mulamu bw'oba omulamu obeera olina chance y'okwenenya. We naleetedde ekyokulabirako kiri omusirikale bw'awulira essasi kitegeeza okyali mulamu okyasobola okwerwanako. Yes, aba teyeerwanako oyo baziika muziike kubanga aba yafa bamulabula na mu masasi.
so nabuzebuze mwawe era abantu abamu ndowooza beebuuzizza avudde atya okudda eno nange nakinoonyezaawo nekimbula kuba nabadde confused kye nabadde ntegeeza akyalina chance ey'okwenenya kubanga amasasi bwe bagakuba agawulira akyali mulamu okitegedde nakyo njagadde nkikiriyalinge then ekirala kyabadde we nagambidde nti mama Ebeni nampabire wa bugingo nsobola omugoba nabadde njogera ku kyattaka nti kati pastor Bugingo tasobola kutereeza maka ga muntu nga gage gamulema nakijje ku Museveni mugamba tasobola kutereeza ttaka lya Buganda ng'eryankole ye ne tumwine balibbi so bye byokulabirako bye nabadde ndeeta nembuuza akakubo ne baŋŋamba ayita bwoti kati ogenda ogwe mu korasi eri nembulwa gye nayitidde so nabyo njagadde mbikiriyalinge tusobole okuba nga tutegeera bye nabadde njogera eggulo kubanga byabadde ng'ebitaakwataganya kuba nabadde nkyapangapanga yingini nagenza ogizzamu naye nga temutegedde agizzizaamu eyaseetya kye nabadde ntegeeza nti omuntu ekyokulabirako yalitereezezza ettaka lya Buganda ng'eryankole ttereevu nga bw'abadde atugamba Mwankole Miranga Kayindo Tafiira ababbi ettaka Museveni yennyini yabba ettaka Mwankole nkubuulira ono gwe mulabako tumwine ate era tumwine bizze ku lwakuba baamulabye nti mu gavumenti baamusambye yavuddewo omukyalo yabaleeta tasobola kwogera ku tumwine nga guni nga minisita olw'okuba balabyewo akalembereza n'agamba wange bannamawulire kati basobola omukavalinga oyo munnamawulire aba kumukavalinga nga ye minister of defense yabadde asobola omukavalinga kati bwe batyo bangi babikoze naye bakyali mu buyinza tebasobola boogerako Museveni ayina ettaka nkugambye ebikolobero bya Museveni biri ku mmeeza yange ate mbwe ebyange biri ku mmeeza ye nange nina ebibye nkugambye ayina ettaka lyeyabbye Nakasongola miles nga kikaaga zonna yazibbye awe Nakasongola fayiro ngirina ku mmeeza yange nange nina fayiro ze nno naye ayina ezange kati abeere n'ezange nange nina ezize tulabe so bwentyo bwe nabadde nkigatta naye nagambye nabadde ngenda kujja ekiro nga bwe nabagambye nti bwe mulaba notification nga mujja naye notification yaganye nengamba ajja kukikiriyalinga enkya so ekyo kye nabadde njogera nti omuntu okutugamba ekintu olina kukifaanana awe naleetedde ekyokulabirako nti bwe kuba kutereeza maka ne bambuuza ku Bugingo ne Bobi tukuleeteraani era mbagambirawo bwe muba munjagaza emirembe muleete wano Bobi Wine bwe muba mwagala mbakube ne gwe muleese naye gwe muze naye muleete Bugingo mwenna mbatwala kakaaba omanyi omuntu bw'abeera ewuwe abeera wuwe ssebo omuntu bw'abeera ewuwe abeera wuwe nzija ne mbagamba temugeza ne mulinnya wano mwenna omusaaga so byebyo byokulabirako bye nabadde ndeese eggulo wabula nembula nesijjukira gye nabijje so Mukama abawe omukisa yes ekirala kagundi kembadde ndeeseeyo ensigo tebagipapira ensigo bikakutanda n'ogipapira ogittira mu kkubo kati gwe naawe ejjukira bizinensi gye wayanguwa okujjamu z'osoosa okutundawo n'ogenda oziwa omukyala n'ogenda oziwa omusajja ate wagenda okudda nga ezisuubula oziyina anti wagipapira yakafuluma mu ttaka n'ogipapira ebijanjaalo wabiri enkagga nze ne bagamba nagenda Kampala ewa jjajja nampa sente nagamba genda ogule French beans ayina we yandagirira ebyo ebiseera nga mulimu ekibba baana ate nga gundi nva mu kyalo nantwala nandaga wagula ebintu nagamba obigulanga wano bwe yammanyiiza nga nsobola okutambula awo ekikuba mutwawo simanyi kibuli nampa sente oba zaali 3 ebiseera ebyo nga 3 bingi nagamba genda ogule French beans nze olwawulirako beans nemmanyi ebyo bijanjaalo okuba nalinga mu P3 P4 nga beans nzimanyi ntuuka omukazi nampa obujanjaalo obuto nemugamba naye gwe mukazi gwe ne bannange olina amagezi jjajja ntumye ebijanjaalo ntumye beans ompa nkagga nemugamba nze ndeka sitwala abantu tebalya nkagga abantu b'e Kampala nga mwonoonese mulya n'enkagga nemugamba nze mpa sente nzireyo nangamba jjajjawo mumanyi bino byakutumye nangamba nemugamba gwe mukazi gwe nze mu bantu boozanyisa nzijaamu mpa sente za jjajja nzire ewaka nampa 3 byange ebyempapula si bino ebyebinusu nenzirayo eka nemugamba jjajja omanyi ono omukazi nti nomuyaaye
nambuuza kiki nkutumye ne mugamba omukazi ampe enkagga bali enkagga jjajja yaseka kataafe naŋŋamba ebyo byenkutumye ezo si nkagga genda olete ezo baziyita French beans nze ensigo ngimanyi mmwe abali enkagga muli enkagga namalako mawu nankakasa nti yayagala nkagga era kwolwo ndowooza nze nazirya nzekka yaŋŋamba kati leka nkulage nti no zino si nkagga n'alyoka abintera ku sowaani naye nga nze okusooka nali mmanyi nkagga protect ensigo ate toyanguwa girya bw'onoolya enkagga owedde atamanyi nkagga kyekijanjalo ekito ekitannaba kujjamu mpeke. So mukama abawo omukisa. Abalabira ku YouTube software yalaluse simanyi oba video eno ngenda giteekayo eyeggulu nagitaddeyo ssaawa nga 3 eyaleero simanyi oba nagiteekayo simanyi software yonna nkyamuyiye tannaba kutereera bwenteekamu akyagaanye naye kanzikirize Katonda. Be tubadde tuzisindikira nga tuzitemyetemye nammwe mweyongere kusaba software yakaaye simanyi oba kiki nange simanyi. Katusabe. Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama nkwebaziza n'olw'ekigambo kino Mukama nkwebaziza Mukama kubanga oli mwesigwa nnyo eri obulamu bwaffe nkwebaziza Mukama kubanga oyogeddeko n'emitima gyaffe oyogedde gye tuli Mukama tukitegedde ekikwatagana ku nsigo ekigambo buli muntu ddayo Mukama omulage ensigo gye yasiga waliwo abaazirekayo nezizika nga zisaana kukoolera waliwo ababadde bazirya nga tezinnaba kutuuka Mukama taasaako ezo eziriwo ategere process y'ensigo ategere nti ekigambo nsigo waliwo ekigambo ekiri ku mutima gwe kimutawaanya kimubuzizza obutuuliro buli lw'abaalya n'akijjukira kimubuzizza emirembe ajjukire engeri y'okukibeezaawo ajjukire engeri y'okukifukirira kisobole okuba ekiramu aleme okulya ensigo Mukama agirabirire bulungi challenges bw'eneeyita mu challenges ajja kukwata embuzi agisibe kweyo ensigo ng'embuzi tekyasobola kujjawo bizinensi ye ajja tuuka ekiseera yayanguwa okuleeta omukozi mu dduuka ng'edduuka tto omukozi n'amubba naye muleke asooka ajjukire addemu akuze edduuka eryo oli abbako abbe naye nga abba takitegeera nti nno bamubbye nga n'edduuka nga teritegeera nti omuntu yalijjemu omutwalo olunaku naye wali balijjangamu 10,000 ne ligwa kuba naye yali ayagala afune ku mukozi bamulabe nti alina omukozi edduuka lyagwa challenge. Mukama weebale Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo weebale Katonda wa Ibrahimu okwogerako naffe leka ensigo eziri mu mitima gyaffe Mukama azibale leka abantu bano bategeere ensigo nti si ze ziri ze babagamba mb'obukadde 5 bwa nsigo osigire obufumbo bakulimba gwe lowooza nnyo ebisobola obbeezaawo obufumbo bwo yeyo ensigo egenda okukuza obufumbo bwo lowooza nnyo bwe bakwata omukyalo oyo omukyala tebamukuba ekyo ekimera kijja kubeerawo n'omukyala ajjukire nnyo bwe balabirira omusajja ajja tuuka ekiseera nga ne bwamusibako ente temutwala naye awo ebiseera bye yamusibako akabuzi just akabuzi buno obubuzi buno bwa naadizi buyaawo bukolola bubeera bukunkumuka akabuzi katwala wamma Mukama abantu bano basomese bategeere nti bw'anaaba alabiridde bulungi nnyo oyo omusajja ajja kumusibako ente agisange nga yeebase ng'omusajja teyamuuvinze ng'omukyala teyamuuvinze kuvaawo kuba kati eyo levo yagivaako ebyo tebikyamweraliikiriza mbu nno saasuze waka no ekyo takyakyeraliikirira akimanyi ne bw'aba teyasuzeewo ali mu mikono mituufu eyagenza ali mu mikono mituufu neyasigadde waka ali mu mikono mituufu naye waliwo oli bbaawe bw'aba tannadda waka talya mmere kati ali mu loogi n'akulabye anti oyo omusajja kati ali gindi era tukukuba nga ali waagundi eyo levo bagiveeko
mu linnya lya Yesu kubanga agamba kate gajja kukula tewajja kubeera mirembe n'emirimu ajja kudduka ku mulimu ajja kudduka ave ku mulimu adde waka asange mukazi we ng'ayenda kuba ebirowoozo bimuwadde nti kati mukazi we alina enneyiba agenda ottuka ng'omukazi atudde ali ku mmere awaata owange onoonya eki ne yeebuzaabuza n'addayo aba ali ku bboda ekintu ne kimuwa amatula n'agamba naye kati mukazi we alina kyakola ewaka n'adduka emisinde n'akomawo ewaka amusanga mu ntebe afukamidde asaba essente zifudde obudde bugenze lwakuba waliwo challenges alemereddwa okumanya bwe bazikwata alemereddwa okukula n'okukuza ensigo eri munda mu ye Mukama leka tukule tugende ku level ddala nga tugumye tutegeere ebiro tutegeere ddi lwe tukoola tutegeere ddi lwe tusiga tutegeere ddi lwe tukungula Bayibuli egambye amakungula gatuuka nga process zonna ziwedde oli n'aleeta ekiwabyo n'atandika okunogako ebyengedde waliwo ate n'abanoga ebito waliwo abanoga ebito agumiikiriza ebbanga lyonna wabula process yakwengera ebito omusajja n'abiwanulayo n'omubuuza nga wagumiikiriza eri yonna gy'ovudde n'awanula ebito wama Mukama tuwe ekisa tutegeere Mukama tuwe ekisa tutambule nga tuli b'amaanyi nga tugumye mu linnya lya Yesu Omwana Katonda Ayinza Byonna Mukama abalwadde mbasabidde basisinkane basumulule Mukama omwezi gw'omunaana bakyalire Mukama challenges amaziga ge bakaabye mu gw'omusanvu gakome mu gw'omusanvu tegayingira gwa munaana Mukama ate oyo gw'osanyusiza Bayibuli egamba nti gw'ogaba omukisa ogutayinaako buyinike oyo gw'osanyusiza mu gw'omusanvu musanyusize ddala kubanga gwe Mukama togabirako buyinike kati ate oli abadde akaaba eri Mukama bikomeeri naye musanyuseeko Setaani amukoze ebintu mu gw'omusanvu kati ogw'omunaana gugwe Mukama leka naye ajoonyese ku Setaani ogw'omunaana guno mukolereyo ekintu kimwerabiza amaziga ge yakaaba mu gw'omusanvu oyo Mukama akutte akawumbi kalamba n'akateeka mu ggi agule ejjanzaale ku mwana lyasiridde muwe omwana nga taseguse muwe omwana ng'ali awo nga batudde awo bawa omwana Mukama bategeere nti n'eri process yali mu Katonda ate n'eno Katonda okuzaala abeera Katonda Mukama oyo omukazi n'oyo omusajja bawa abaana nga batudde awo wansi we bali Mukama bazaale nga tebasasudde yadde 10 bategeere nti obuwumbi bwabwe bwafiira bwereere luli kubanga era neriri eryakwata yali ggwe Mukama yali ggwe kati ate n'eryasiriira era Mukama yali ggwe kaakati mulage nti omuwa omwana nga tasasudde yadde lwataano anti abantu beegulumiza nnyo mbu nno bagezi b'amaanyi balina ssente Mukama wabalazeeko bakkiriza bagambye Katonda bw'omulaba yimirira kubanga era n'ebya sayansi yabituukiriza bakikkiriza kati Mukama abo bawa abalongo bawa abalongo yabadde ayagala zaala 3 oba 1 gonna gaasiridde lumu wamma Mukama sisinkana omusajja oyo abadde akaaba amaziga omwezi gwonna ebbanga lyonna abadde mulwadde nga tava ku ttaka Mukama muwonye alina amabanja batwala ebintu bye Mukama musisinkane waliwo omukazi ali awo alina stress simanyi omusajja tagenda kumpasa bannange omusajja yandese kati ate yankubidde yankyaye akukyawe nagambye omwana omuwala Mukama alina abasajja mu sitoowa tojja bamalayo omwana agamba pasita nga nteredde kale oba bulijjo mbaddeko ki pasita yeba n'ekyo ekisajja tekigenda ekyo ekisajja ate pasita okimanyi nti n'ekyo ekisajja kibi ekisajja kibi pasita bw'okirabako nawe toyinza kiwa mwannyoko ne mubuuza kati badde okaaba ku kisajja ekibi ne mugamba wamma weetuulire ekisajja ekirungi kijja waliwo omuntu ekintu ekimusitressinze naye nga bannange temuli makulu yogerako naye Mukama ategere nti osobola okumuwa ekisingako awo oli agenze akuwadde chance kufuna mutuufu bw'agenda tabadde mutuufu ogenda kufuna chance efuna omutuufu Mukama abantu emitima gyabwe gitikkule balwadde
ekirwadde omuntu afuuye emmindi azikooye anywedde omudagala agukooye atabudde anyookezza bikooye naye Mukama jangu omuwonye nga tavudde na mu kifo ategeere nti gwobaza. Bayibuli egamba nti omusizi asiga ne bitafuluma era abatakyabinako control abifulumya mu ttaka aba mulala era abibaza era yabifukirira. Mulinnya lya Yesu Mwana Katonda ayinza byonna. Mukama nga bulijjo Uganda tugikukwasa, weebale Mukama ogituwadde katono katono tugitwala, weebale Mukama. Ssaabasajja Kabaka mutukuumire, His Excellency Kyagulanyi gy'ali ne famire ye Mukama batukuumire. Ate era ne Uganda erina omulabe waayo Museveni famire. Eyo famire yeegabanyizaamu bw'osanga eggulu, bw'osanga e Kampala, bw'osanga Entebbe, bw'osanga Lwakitula, bw'osanga buli wamu. Eyo guruupu Mukama gituwonye. Oba ogirumisa nnumba, oba ogikuba mayinja, oba ogimalawo na mazzi, oba ogimalawo na muliro, gwe Mukama kyonna Museveni famire, Museveni city and Musevenism. Eyo yo bw'ogitugirawo Mukama, zino famire bbiri zitumala. Eya Ssaabasajja Kabaka Mutebi neya His Excellency Kyagulanyi. Uganda ebyemaze okutereera. Uganda ebyemaze. Gwe kasojjawo bali n'okuuma bano Uganda oba ogisootinze. Ffe Mukama kati awo nga ffe ebisigadde nga ogenda ng'otaasaako n'abalala eyo gye bali Haiti bakubagana simanyiwa. Gwe kasita otukolera ekyo watuwadde omukisa Mukama. Uganda esengejja amafuta ne gafuluma nga gakusena kuteeka mu ttaka. Mu nsi yonna tewaliwo ekiri. N'Abawarabu Mukama be yawa omukisa n'abagamba mmwe munaabeeranga n'amafuta bamala gasengejja. Uganda gafuluma amasengejje. Omusajja asena wali mu ttaka ku bisubi n'ayiwa mu pikipiki n'agenda akola emushenyi. Nowa enzizi ziri wali zeeyawudde kati gwatwala okukuma mu ttaala naawe osena wali. Kati ate nowa takisi owa dizera asena wano. Naye Mukama oyagala Uganda. Mukama oyagala Uganda. Gwe Mukama wamakola bw'oti. Ffe bw'otugirawo famire ya Museveni yonna DNA n'ogimalawo Uganda oba ogimaze, ffe tusigala kukutendereza. Tetuddayo kukubonyabonya. Ate Mukama lwaki kino? Buli lwe tujja mu maaso go kujja kubanga kwebaza. Weebale Mukama watuwonya. Weebale Mukama watuwa amafuta. Weebale Mukama otuwadde enguudo. Otuwadde abakulembeze abatalya nguzi. Mukama osirisizza omusaayi oguyiika e Uganda. Kubanga Museveni yabadde anywa omusaayi gw'Abannayuganda. Bw'avaawo omusaayi guba gukomye, guba gukaze. Uganda ebegenda kukulukuta mazzi. Kubanga eyina ensozi, eyina amazzi agali fresh, eyina emigga, naye kati Uganda ekulukuta musaayi. Buli lunaku asala, buli lunaku batta, buli lunaku basiba, buli lunaku omusajja kakana ku munne n'amukuba ng'omusajja afukamidde. Omusajja wafukamirira ku ttaka onaamukakanako n'akuba. Mukama ye Museveni's government. Wamma Mukama kola bw'oti kwata lweyo. Bayibuli egamba nti osobola okwera. Bayibuli egamba nti oyina ne bw'osobola okusaawa ng'omuddo ne bawotoka. Eyo famire n'otagisaawa Mukama kugiwotosa mu gw'omunaana guno. Giwotoseeko naye ewotoke. Ezaffe eziwotoka buli lunaku maama ffe be bata n'otusanga nga ffe tuwotose. Mukama eyo famire ye eriwotokako ddi. Olaba ne eyo Mukama famire eriwotokako ddi. Bayibuli egamba nti osobola okubasaawa ng'omuddo era ne bawotoka ne bakala ne baggwaawo. Ate Mukama okisobola. Ekyo nkikkiriza. Mukama famire eyo ewotoke era ekale era esaanewo. Gwe Mukama kuuma famire ezo bbiri mu bukulembeze. Eya His Excellency Kyagulanyi DNA eyo yonna buli weeri. Ssaabasajja Kabaka Ssemakookiro. Eryo ly'essuubi lya Uganda yonna eyawamu. Buli akatego Buganda keegwamu Uganda yonna ebeeguddemu. Akatego Buganda keebuuka Uganda yonna ebeewonye. Ne bakabaka banne Uganda bagamba bwe bati Central Government Buganda wagiddiza ate ffe naffe tuwe kuba waddiza Buganda ne babawa. Anti ne Buganda yafunye. Twawulidde Buganda wagiddiza amasaza ate agaffe. Buganda wagiwaddeyo ate ffe. Kati kitegeeza Buganda yekulembedde. Buganda buli lwesimattuka Uganda ebeesimattuse. Buganda buli lwekaaba ogwo musaayi boda to boda. Kati wamma Mukama kuuma Buganda, kuuma Uganda, kuuma Ssaabasajja Kabaka. Omulabe waayo waali. Ate Mukama tosobola kubanga amayinja gonna wagakozesa ku mulembe gwa Yoswa.
Mukama kyogamba kolo tewalekayo mayinja malala muggulu tewaliyo mayinja. Bayibuli tugamba muggulu waliyo amayinja ag'omuwendo. Mukama muggulu toyinaayo mayinja, tewatuuma waawe entuumo, tewali ntuumo zaasigalira. Okuba omusajja oyo amayinja. Kale waakirife bw'abanga akyatugize kwa Mukama, omusajja afa n'akomawo n'ayogera. Mukama gw'oba oyingira mu nsonga zino mu linnya lya Yesu. Mukama tujja kwebaza ennaku zonna ez'obulamu waffe. Mukama n'omwezi gw'omunaana tugukuwadde tutwale mu maaso. In the mighty name of Jesus Christ I have prayed. Amen. Mukama abawe omukisa. Gwaleeyo ow'okwerenya agamba nti ayi Mukama mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange, njatudde n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oliwandiike mu kitabo ky'obulamu. Mu linnya lya Yesu, amiina. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Vidiyo ebadde mpanvu naye mwebale kusigalawo ne mubeerawo. Mukama abanjagalire. Mweraba. Aba YouTube simanyi musabe nnyo. Simanyi oba nnaagiteekayo. Mweraba.